Okay. Abaana baffe twatandika ttamu ennaku z'omwezi 15 naye twatandikira ekibiina kya lunatu ekigatta abasomesa kirangiridde abasomesa obutabeera ku masomero gye bayita industrial action. Mu mukono amasomero agasinga obungi wiiki eyasooka gaggulawo nga waliyo amasomero nga 2 gokka gaggulawo ate ne gaggalawo, naye wenjogerera kati wiiki eno gonna amasomero gakola bulungi n'abasomesa bye bali okuggyako abatono ennyo abayinza okubeerayo ku masomero naye nga tebali actively engaged mu kilaasi okusomesa. Bainspector b'amasomero batambula amagombolola gonna mu masomero okakasa nti abasomesa baffe gye bali era basomesa. Okudda kw'abaana kubadde kwa mpolampola olw'ensonga abazadde abamu baatya nti bajja kusindika abaana ku masomero ate abasomesa tebaliiyo nti babaleka ewaka, naye abazadde bafunye confidence nti abasomesa gye bali era abaana bakomyewo masomero. Akeedimo kano kasobola era okukosa abaana baffe kubanga bajja kuba tebasobola kavalinga content yenna balina okukavalinga mu ttaamu tebalina kutandika kukola ebibuuzo, naye tusuubira nti abasomesa nabo balumirirwa abaana bano banaaviira mu keediimo kano bajja kusala amagezi okompaseetinga abaana kye bafiiriddwa kubanga ekisinga ky'abaana baffe kuyiga ate n'okukola obulungi nga performance yeeyongere. Abazadde abayinza okuba nti baakuba omusomesa sikiwuliranga era sikirabanga, naye ekyo kyali unfortunate olw'ensonga nti tewali muntu akkirizibwa newankubadde akoze ensobi ate okufuusibwako bune olw'ensobi z'akoze oba okukubibwa olw'ensobi ezo. Dialogue ebeera mu kwogeraganya n'okutegeeragana n'okukkaanya. Ekyo kuba kiri omusomesa yakubibwa kibi, naye bambi buyinza okuba obulumi abazadde nga balaba abaana baffe bafiirwa, naye ate n'omusomesa naye ayinza okuba alina obulumi bwe ez'enjawulo. Mu mukono tubirinamu ebyo, abazadde tewali yali ayombye nakuvuma abasomesa, naye tubakwata entegeeragana ekisajja ekikulu ffenna tutegeeragana tutambuza My comment on the beginning of term that despite the industrial action by UNATU, our district in the first week, 187 primary government schools were open and the 19 secondary schools were also open. A number of teachers reported and they were on duty. During this week, all schools are open and some teachers are there, although there could be a few teachers who are not carrying out their duties as required, but the schools are open in the whole district. No school by yesterday was closed. As for the beginning of learners, some learners have not yet reported because parents fear to send children to school because they think the teachers are not there. They are under the industrial action. However, we have instructed the teachers and the teachers to ensure that they encourage the parents to return, to send the children back to school. As for us, we are there and ready to attend to them. The issues of the industrial action are basically between UNATU leadership and the government.
and I believe government has a solution to that. And very soon we shall hear from the responsible officers about this action, and the teachers will be their concerns will be addressed.